Onako olwaleero okufufa House e Mengo. Ekibiina ekikulembera omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga Uganda ekya Federation of Uganda Football Association oba kiyite FUFA kifulumiza olukalala lw'enkomeredde lw'abasambi basatu abasajja okunaava omuwanguzi w'omusambi w'omwaka guno. Gye buvuddeko, FUFA yafulumira olukalala lw'abasambi bataano okwali Shafik Kajimu, Yunus Sentamu, Bobos Byaluhanga, Eric Kambale ne Aziz Kayondo nga kati onako olwaleero bafulumiza olukalala lw'enkalakkalira lw'abasambi basatu okuli Bobos Byaluhanga owa Viper Sports Club, Aziz Kayondo, Viper Sports Club, Kosan Eric Kambale owa Express Football Club era nga kuno kwe kugenda okuva muwanguzi w'engule y'omusambi omusajja asinze okucanga omupiira mu 2021. Ahmed Hussein nga ye mwogezi wa FUFA avuddeyo n'alambula abasambi basatu abafulumiziddwa olunaku olwaleero abanaavuganya ku ngule y'omusambi w'omwaka kosa n'ensonga lwaki omutebi Yunus Sentamu tafulumiziddwa ku lukalala luno ate nga y'omu ku basinga okukolesa omutindo mulungi. Akakiiko akategeka omukolo gwaffe ogwa Airtel FUFA Awards 2021 kafulumiza olukalala abazannyi abasatu mu kibinja ky'abasajja abaani abagenda okuvuganya ngule y'omwaka kuno. Omukolo guno ogenda kwena kuzomwezi nya December ku Speak Resort Munyonyo era ku lukalala luno olubaddeko abantu bataano kusigadde basatu kati kuliko Aziz Kayondo nga guzanyira mu Viper Sports Club, kuliko Bobos Byaluhanga naye nga guzanyira mu Viper Sports Club, gatako Eric Kambale Kenzo aguzanyira mu Express Football Club. Abazanyi ababiri tebasobodde kubeera ku lukalala luno lw'abasatu lw'akamalirizo. Omuko bo ya Yunus Sentamu waliwo emikolo egirina okukolebwa ng'omuntu yenna abalondeddwa okubeera mu birabo bino ne abategesi nabo waliwo emikolo gye balina okukola naye omuzannyi ono teyasobola okwewaayo kubanga baamutuukirira okuyita amakubo amatuufu naye nga teyasobola okubanga atubulira lwaki tayagala kubeera mu kwetaba mu mikolo gino egirina okukolebwa nga tebanaba kulangirira abazannyi abasatu abasemberayo ddala. Ku basambi abasatu abafulumiziddwa, omusambi Bobos Byaluhanga yayambako ttiimu ye eya Viper Sports Club okuwangula ekikopo kya Stanbic Uganda Cup era ng'ayondebwa ng'omumutanyi asinze mu mpaka ezo. N'ayambako ne ttiimu y'eggwanga ey'abasajja bali wansi w'emyaka 20 eya Uganda Hippos okutuuka ku mpaka ez'akamalirizo eza Africa Cup of Nations ez'abasajja bali wansi w'emyaka 20. Omulala ye Eric Kambale wa Express Football Club ng'ono yayambako ttiimu ye okuwangula ekikopo kya League ekya Star Times Uganda Premier League ng'ateba goals 15 mu kikopo kino. N'ayambako ne ttiimu ye okuwangula empaka za Sikafa Kagame Cup. Aziz Kayondo ye musambi w'okusatu ng'ono asambira club ya Viper Sports Club ng'ono yayambako ttiimu ye okuwangula ekikopo kya Stanbic Uganda Cup era ng'ali omu ku basambi abayambako ttiimu y'eggwanga ya Uganda Hippos ey'abalenzi abali wansi w'emyaka 20 okutuuka ku final za Africa Cup of Nations ezali mu ggwanga erya Mauritania era ng'abadde omu ku basambi abadde basambi ya Uganda Cranes mu mpaka z'okusunsamu abanetaba mu World Cup. Omusambi omusajja asembayo okuwangula engule eno ey'omusambi abasinze okukolesa omutindo mulungi mu mwaka ye musambi Alan Jole Okero ng'ebiseera ebyo yali asambira ttiimu ya KCFC wabula nga kati yagenda mu ggwanga la Algeria ku kilabu ya Paladu. Omusambi anawangula engule y'omusambi abasinze okucanga omupiira omwaka guno mu ggwanga Uganda wakulangirwa ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogujja omwaka guno. Geoffrey Mugabi Junior, Ugude TV Sports Nation.